ngebula miezi bwezo kunaka bidabire mugumu kutoke onkulembeza kisenze chipepa pa waro balichagulani center mu atongoza chinacho ebyofuzi mbotongole ekitomiddwa National Unity Platform. Ye platform egata egwanga eranga bibirubirirwa bya people power kyo kubiri akabonero manvuli manvuli eyo ebika buliomu eranga ebigenderwa byebimu tujyage na maso nokwa noko nokugatagana ne banaffe muze muwulira banaffe abatugamba nti tetuina center eranga okuddamu ebibuuzo ebyo atenga ensonga gye baadde boogerako ebadde enkulu kuba amazima tubadde tetuina center naye kati tuina center kusenza kuchagulanyi okusalawo okusaba kibina kyebyobufuzi kyobadde tekyewalika olw'obulipo gavumenti bweze batega era kino balina okukikweka ennyo okusobola okukiwandiisa obulungi mu mateeka nakakiko k'ebyokulonda tine enteekateeka ebaddewo okumala emyaka ebiri mwenna mumanyi nti gavumenti ya Museveni etutya nnyo nga people power era yagaana okutuwandiisa ng'ekibiina twakigezaako neegaana neteekawo n'abantu abaagamba nti o bawandiisiza people power ng'ekibiina ekirabirira abakadde n'ebirala ebifaanana bwebiti. So mu government ya Museveni oyina okubakweka ebintu byokola era tubadde tubikola nga ffe tetusaayo feesi zaffe oluvannyuma lw'okulaba nga buli kimu kitereevu mu mateeka ne tuyoka tuvaayo ne tutegeeza eggwanga. Mu nteekateeka eno buli akkiriza mu people power n'ekibiina kino wakwebwa kabonero ka minvuuli okumwawula ku balala era wano wabadde ekinyusa eky'amaanyi mu nteekateeka eno. Kyagulanyi agamba nti gavumenti yadde teyinza kuba bananchukachuka kabonero kafaanagana mu kulonda okujja songa kino kyandibatawanyiza ebitagambika. So we silently set out to identify a platform which we would use to answer this question. Our first and most important criteria was to look for information which shares the values, aims and objectives that we share as well. But there was a political organization whose message, objectives and aims rhymed with those very close to us. And in order to make the message stronger, in July 2019, we went ahead and successfully changed the name of this political organization from the National Unity Reconciliation and Development Party to the National Unity Platform. Pipapa kutongoza ekibiina kino kijjidde mu kiseera ng'ebibiina eby'enjawulo bitandise okuwanda eddusitu ku banaabikwata yabendera mu kulonda okujja wabula wakyaliwo ovaawo mpitewo ku nsonga z'okusalawanya nakwata yabendera ku mitendera egy'enjawulo abeesobodde ku bifo eby'enjawulo bagamba nti enkola eno eyalina okudda ebibuuzo bingi era yakwanguyiza nnyo ekibiina okufuna abantu abatuufu. People power ng'ekisinde tetubadde bawandiise naye ng'ebibiina ebirala biwandiise naye nga bwe tugenda okwatagana bo bajja ng'ebibiina ng'ate nze zijja ng'omuntu naye nga bwe tubadde nga tugamba kino tekiri ku kyagulanyi era olwaleero tubalaze nti kati tujja naffe nga platform tujja naffe nga ttiimu. Olunaku olwaleero akabonero kalonchingiddwa akabonero tugenda kukozesa mbuleero ekyo nno kigenda kwongera okutereeza sisitimu yaffe ey'okumanya abakadde nti sabatuufu ab'okugoberera wabula ekikulu si nti nno lwakuba nti tukoze bukozi kibiina wabula ekikulu nti abantu tusigadde tuli bumu wabula twagala okuggyawo ebizibu byonna ebyandize multiple candidates no chigena kusunsula ma abantu aba abaine ebirowoozo ebyenkizo ebirumirira omuntu owa wansi oyo abona abona ngera honorable Kyagulanyi wazzaabe denti akulembeza abantu twali tubuzibwa ebibuuzo people power buli omu ajeteka ayina kakakwate esawa ya leero president waffe akizeemu bubeera ekisinde oba tolina bwogamba nti ono teyeesimbawo nono teyeesimba kubanga aneesimbawo tolina kabonero kakumuwa so kakati tujja ku sorting out ba candidate bana mu ngeri enyangu because gwe muba musazeewo muyina ekyokumuwa kati obwawule ke kabonero kaki kambureera kamanvuuli anaaba nako we wa people power. Ekibiina kino kyawandiisa Muzeeyi Moses Kalibala emyaka ng'esatu egiyise era yasooka kuba omukulembeze waakyo okutuusa olwaleero lwakikwasisa Kyagulanyi mu butongole. Kalibala agamba nti ebigendererwa by'ekibiina kye bibadde bisinga kuviiramu Neyisa Bobi Wine saka ngejazanyamu ebyobufuzi ebyekikulu. Kyagulanyi abadde okugezesebwa kunene nnyo naye konna nga akuyitako eitha mukasirise abantu abamu zoganya ne batandika okugera ebiwanvu naye nga ye asirisa kwegamba omuntu omukulembeze omulabirawo ate era ne ndowooza nti nga bo banne bamwesize emyaka emingi gino okuba nti emukulembeze wa people power kati myaka esatu tusuubira nti bwakwasibwa era ekibiina ajje kukitwala bulungi nnyo mu maaso. Ekya people power okufuna akabonero aketongodde kyongedde okutambula ebyobufuzi ebyadde bisobola okutambulirako mu kulonda okujja era abana byobufuzi bangi basigadde mu lusuubo abadde alowooza okukozesa enteekateeka eno
okuwangulira ebifo chakapa kulubagamba ntetekateke eno yakuyita mu kuteesa n'ebirala okulaba engeri entuufu gyayinza okukwatamu ensonga eno enteesaganya ezo zibaddewo era zigendagenda maaso si just na bibiina birala nenaffe kennyini mu people power era tulina bamemba bangi nga baagala kuvuganya ku kifo kimu ekyo nno kigenda kusinziira ku nteesaganya zaffe ze tubeera nabo tulabe nga ffe abalwanyisi b'eddembe oba abanyigirizibwa katusimbawo omuntu omu bigenda okuddawo kati zigenda kubeera kwogereganya wakati wa platform n'ebibiina ebinaabeera ku platform naye nga ekiteereddwawo leero nti akabonero ka platform kagenda kubeera kamu ye minvuuli naye singa tunaatuuka mu kifo ekimu ng'obaoliawo waliwo atali mu platform nga waliwo okwegeranya wakati wa platform n'ekibiina ekinakitandi platform awo tujja okutunulata akabonero akaki akalala kalibala Kyagulanyi amwogeddeho ng'omukulembeze ow'enjawulo asobola okukyusa eggwanga singa aweebwa omukisa era agamba nti amukwasiza okulembeza ekibiina kino awatali kwejjusa si kipya Ruto William ayina pate ye ne Uhuru Kenyatta ayina pate ye bali mu Jubilee Kalonzo Musyoka you know you can even copy a neighbor Kalonzo Musyoka ayina pate ye Raila Odinga ayina pate ye ne bali mu Rainbow ODM bali mu ODM no Richard there are so many examples the chovolo gobera ne role model kale kirindiridwa okola ngeri binakwatamu ensonga eno nadala okusimba omuntu omu ku buli kifo Robert Mwanje BBS 35.